نحمده سبحانه وتعالى ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونؤمن به ونتوكل عليه. نعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق الجهاد حتى آتاه اليقين. أما بعد، يا أيها المصلون، أوصي نفسي وإياكم بتقوى الله عز وجل القائل في كتابه العزيز: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Matendo ku ekitiibwa Allah obudde bukesezza nga alhamdulillah tuli mu bitonde ebikyassa ekyo. Alhamdulillah, bakesezza olunaku lwaleero nga balamu, abantu babukeesa nga Allah abajjuludde, abantu babukeesa nga bamanyi nti bagenda kujja basaala ejjuma ne pulaani baziina, naye bangi mu bo tebatuuse era wano tebaliiwo era tebagenze mu mizikiti. Abafunye endwadde bazifunye, abafunye accident bazifunye, n'abo Allah bageredde ne bajjulukuka. Bw'okyaliwo era nojja kusaala essola ey'ejjuma, tusaba Allah atuwangaaze era tuteeke mu baddu babasaala essola ey'ejjuma, era tumusaba ekitiibwa Allah akkirize essola zaffe zonna. Allahumma amin. Mikwano abalungi, akaseera ka holiday, kaseera ka mwaka gugwako, kaseera ka kupulaninga ebinaabaawo omwaka ogujja, kaseera ka byabufuzi, kaseera ka kutya, ka kutiitiira, n'ebiri mu kaseera kano bingi. Naye nze mu byonna ngala nzijemu ka concept kamu kokka, ate nga kanene era kakulu, era tutambuleko olunaku olwaleero biidhinihi jalla waala. E Saudi Arabia waliwo omusajja bamuyita Izam Al Ghamidi, abaana babiri bafamire ya Ghamidi eyo nga wegiwulira bagenze mu kkooti ne batwala maama waabwe mu kkooti yabadde Saudi Arabia. Abaana babiri e Saudi Arabia baatutte maama waabwe mu kkooti. Eyabadde alipooti nga yagambye not for wealth but for jannah. And the two brothers who took their mother to court tebabadde nti banoonya bugagga busika nga bwe tubiraba mu bitundu ebisigadde, naye bano bo babadde basutribinga kufuna jjana. Oba ki ekyabaddewo? Musajja mukulu omu akuze Ngaemyaka gitemberedde gigenzi ne mutoowe batuusewo omulamuzi mahakama ekooti neyewuunya ng'amasiga mangi kayitiridde ng'ekibakaabya Hizaamu ye musajja omukulu agamba nti njagala buvunaanyizibwa bwakulabirira maama wange musigazi. Omuto ye agamba akyali mu myaka ali mu 20s, early 20s, agamba Izaamu okuze naawe wetaaga kulabirira. Hizaamu okuze gwe kenyini naawe wetaaga kulabirira. Kati ate wesibe kulabirira maama, mbadde nsaba obeereko nga oli mwabo abawummuddemuuko, okoze emirimu egimala. Maama waffe omulabiridde ekiseera, atambulira mu kagaali, akusumbuye, gwomuvuga, gwomujja mu naakani mu mmotoka, gwomutwala ku muzikiti, gwokola byonna, buli kimu kyonna okikoze. Naye kano akaseera kati nange essaawa nkwate ku mulimu ogwo, nange mbeere nga ngukola, nange ndabire ku maama. Nsonga zabalema okutulamu ababiri abooluganda ne bagenda mu kkooti ng'ekibatutteyo si kulwanira mu maaki nti maama agaanye kufa, aa si kulwanira mu maali nti maama agaanidde ebyaffe, nedda, si kulwanira mu maaki. Ekibatutteyo mu kkooti, Izamu agamba siina buvunaanyizibwa wange ngenda kusuulira nze elder brother, I must look after my mom. Buno bulamu bwange maama, bulamu bwange. Omuto agamba naawe okuze weetaaga naawe okuwummulako, nekyokuzeeko kimala, Allah akusiimye. Baleeta maama, bebaleeta maama, maama bamubuuza baga maama osalawo ki? Kooti yonna ejjudde embeera nzibu, maama osalawo ani gogenda naye? Nagamba bannange nze munsonyiwe, bano bombi baana bange bombi, buli omu owekitiibwa omulamuzi nsaba okitwale nga amaaso abiri gennina, erya ddyo n'erya kkono. Wonzijako erya ddyo, erya kkono liwulira bubi era mba sisigadde nga siraba. Wonzijako erya kkono kyekimu ku lya ddyo, kakifaanaganya ddala ngaokujjako eriiso erimu kwabo, sisobola kubaako kyensalawo. Bano baana n'ebyokukola balina bingi, ne famire balina n'okuwasa bawasa, n'obazadde n'abaana, Izaamu alina n'abazzukulu, naye akyakaanya maama we. Izaamu azukuza emyaka gyali mugizukuza, naye akyakaanya maama we. Omulamuzi ensonga wezamu kooti yonna yafa amaziga, yonna yajjula amaziga. Ensonga mulamuzi nze musukkako, nomugamba owekitiibwa omulamuzi sebo nga ggwe. Nasalawo based on reasons, just ku reasoning n'embeera, naga naye Izaamu emyaka gy'osaavinzeeko gimala, naawe emyaka gyongiraba, wumulamuuko. Omwana ono omuvubuka omuto akyali mu early 20s naye akwatemuuko alabire ku maama nga gwe owummuddeko. Izaamu najjula amaziga n'akaaba n'akuba omulanga mu kooti, n'akuba omulanga ne kooti nemukaabira, kabali mu kooti ne bakaaba, naye nga sakaaba nti lwakutya, wabula agiddwako obuvunaanyizibwa bwakoze okumala ebbanga. Laba omulyango gw'ejjana guggalwa nga maama akyaliwo. Olina abakuzaalawo webali, abamu kufa ntubalowooza mu kabuli oba afa ddi, buli kaseera buli owuli esimu noga oba anaafa oba yafudde. Abantu tuwulira ekizibu kyamaanyi nnyo nga bamaama baffe bazze mu maka gaffe ne bakyala baffe nga weebali. Oluusi bamaama abawaka bakyala baffe be basalawo. Nagamba nokugamba mmotoka njagala benzi eyo, ŋŋenda nabadde ŋŋenda genti nina interview nina kino. Maama n'omutikka ku booda, maama n'omuteekayo n'omussa ku baasi, maama n'omuteekayo n'omussa ku takisi, n'atambula n'agenda n'annya takisi adde mu kyalo, naye nga tosobola kuvuga mukyalo maama wo mu benzi. Mami owewaka, maama w'abaana, emmotoka agyetaaga. Bano bakayanira nsonga yakulabirira mukadde, nebatuusa ne mu kooti nga tebanoonya bya bugagga bya busika, buli omu ali contented ekyo kibali. Obuvunanyizibwa twagala kubwejjako. Wano ewaffe abaana obasiŋŋaana nga batta bajjajjaabwe. Nasenga wange Aisha waliwo obulenzi, Hajati Aisha mugwisa, muzzukulu yamukuba akabazi, bamusiŋŋaana awo nga yagudde dda, naye nga ayagala kutunda mwana wa muwala. Kabazi kakkana nga amayiti tugenda nitumuziika. Yali mukyala mulamu nnyo, ayagala kutunda, akooye, ono alemeddewo, naye nga nemaanyi akyagalina. Yali muto nnyo okusika kezaala. Bwendalaba emitiyana eyo nga ntudde mu nsonga zaabwe, omwana yagezawo okuwa obutwa nebigaana, namusindikira abayaaye, nagula abayaaye bakube nnyina, maama n'atafa. Ne bakwata abayaaye ne boogera ani abasindisi. Ekiri wano ewaffe twagala kubajjawo. Maama alemye okufa, twagala kutwala mu maali yaffe. Abaana basiŋŋaana nga bali ku jjajjaabwe gwe baagala ave mu nsi. Jjajja alemedde ku ttaka lyabwe, bazzukulu be basigaddewo, naye baagala jjajja ave mu nsi. Tuli mu nsi olwaleero ng'abaana tebatunuulira kulabirira. Tukimanyi nti mulyango gwa jjana tubitunuulira. Nabbi batugamba ummuka, qala thumma man ummuka, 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 maama wo, maama wo, maama wo. Ate ffe olwayo tulaba nga obuvunanyizibwa n'essimu yokka ekunyiiza. Tusaba Allah taasi ya Rabbi. Okyalina omukisa, maama wo waali, okyalina omukisa, kitaawo waali. Naye abazadde abali wano okufuna izaamu ne munne bakikola bukozi. Omwana ono kyomuyisaamu kyagenda okuba, embeera gyomuyisaamu gyajja okukuyisaamu, naawe gyoyisa maama wo naawe bajja okukuyisaamu. Abamu tuwola amabanja, tuyisa bubi nnyo abatuzaala. Omuteeka mu kayumba kalinga kambwa n'abeera awo. Nina omukadde gwe nali mmanyi wano ekawempe ono wennyini, nga nnyina amuyisanga, oba amuyisanga mujja we, oba amuyisanga mukozi, naye nga nnyina Allah n'amugeera, maama n'awangaala emyaka n'ayingira 100, naye nga maama waali awo. Omuzzukulu yamuzimbire. Muzzukulu nali musomesa wano mudalasa the class, yazze mu class yaffe nga musomesa wano, naye nga akaaba amaziga buli kaseera. Maama we ayisa bubi maama jajjaawe, nga n'omuzzukulu oyo maama yamukyawa, mulenzi nga maama yamukyawa, tamwagala. Namusomesa nga wano mu the class, era nze nayimirira mu nsonga zaabwe wakati wa maama maama n'omwana. Jajja naafa naava mu nsi, maama naserebuletinga afudde, tukawonye, afudde tukawonye. Naye Allah namugenda nazaala be yazaala, abamu ne basooka bamuyisa mu mpisa yeeyo nesekenyigooli, naye ngaono yekka ye gwembeeramu. Nemugaa nti munaye maama mukola ebyo byonna byeyogala, omukola ebimukolere ngaokyalina omukisa, togeza n'owola amabanja. Nanga neseeka maama tasiima, seeka maama takola. Nti maama oba tasiima oba asiima, muwe kyonna, buli kisi kyamuwa nakyonona, buli kisi kyamuwa namwogeera, era tansinamuwabira gyendi akola kino, naye nga ebimu abikola nga wendi. Bwemwabikola nga bazo bitegeerako nemugamba ne maama Allah agamba kino na kino na kino. Kyeŋŋamba kiri kimu, muyise bulungi bakadde bammwe, nammwe abaana bammwe bagenda bakayanira. Muyise bulungi ababazaala be mwaleka mu byalo, nammwe be muzadde nga muli ku kibuga bagenda bakayanira okubalabirira, okubaawo mu mbeera yonna. Bakitaffe abatuzaala abamu mwerabidde nnyo bajjajjaffe, bamaama bammwe ababazaala oba bakitammwe ababazaala, mwabasula obusuzi bwe mutyo, basula bubi, basula n'abwa abantu bassa ne ku misango, aba taata n'omusa ku misango. Omukazi oyo omusajja yawasawasa abakazi n'ayisa bubi maama wange, tetwasoma lwakuba mukazi oyo abakazi abo sinja namulabirira. Abala taata yajja nasooka nagenda seka muzaata n'amugamba ebigambo, n'aba n'omukolo seka muzaata nebigaana, n'addamu n'amugamba nebigaana, najja n'abitugamba. Bamaama bo bakola kino na kino na kino. Ninga nembasinkana, namusaba nga nzikiriza mbasinkane, nembasinkane netwogera byetwayogera, netusiŋŋaana obulwadde we buli olwaleero batambuliramu we bati. Abaali batamulabirira obusungu yalina bwonna namusanzanga awo ng'atuula awo masijidi eri awo nga watuula eva olwaliro ali happy, abaana bamulabiriti naye kenyini yabawa mulabirire aba ababazaala, nammwe mujja kufuna abagenda okubalabirira. Naye waman nuamiruhu nunakisu fi lkhalqi, naawe ojja tutuuka mu mbeera y'emu nnyoko gy'alimu oba kitaawo gy'alimu, ogira osula obuvunanyizibwa, ogira omulangira sabbuuni, ogira omulangira amafuta, ogira omulangira, ogira okyatinkiza n'omukyala, ogira okyatinkiza ne famire gye wafuna, ogira okyagamba nange nnina ebizibu ebyange, ogira okyabyogera ogamba naye takimanyi. Naye yayita wahanan ala wahani, yayita mu bugubi gwe okubanga obeerawo anaaba nga akulamira okuba nga omuyisa bulungi mu tayimu gye batuuseemu. Tolina kugamba kigambo kiri uffin n'okukwekaanyamu obwekaanya n'okumuddamu obuzzi, naye maama naawe, naye maama naye tolina right. Naye abazadde bangi bakikoze. Ono mubwayisi nawo abakyala babiri, omu nagenda ngaawo ogera ngaomusingana nga maama we amudaaza n'omutwalo gumu nga tagumuwa, nagenda omayambala nseeka gwe nolowooza oyo nno ngaalina kati abaana bona amaze ddo bakuŋŋaanya kuŋŋaanyamu, namugamba amanya naga nti munange siina, oyo nno ayina agenda awo neyekabizaawo. Abaana abamu mu masomero gye baali basoma nga nze mmanyi era ntuukayo, omwana yakuba essimu olunaku lumu nga bamye maama 20,000, naga njagala ekiteeteeyi kya pati ya siniya 4 n'engatto, misita gundi yabitunda nga bimalawo ekiteeteeyi kimalawo 800,000, engatto akananga biri mu kakadde kamu n'enzigwamu kugirako n'ensawo yaako. Tugenda okunzika nga abaze ssente azimpa nzitwalire omwana azikwasa omusomesa gundi agende amuleetere party dress, nga maama mumi 20,000. Nakaaba maziga nga ntudde awo nenkwata ssente ezange nenga nti maama abcd obunno omuwaza bwereere oyo gulaba oyo nga taswala namu wati. Omu ku abo abakyala benjogerako ali awo n'abaana ababe yawola amabanja tebamufaako, essaawa etuuka nga abeetaaga abaana tebamulabawo, nabo balina famire ezaabo. Essaawa etuuka nga abeetaaga talina n'omu gwalabako, ali awo omukisa gwalina ki ensimbi alinako, naye ayagala kampani ku baana. Tuwole amabanja nga malungi nga tulabirira abakadde, naffe bajja tulabirira. Tuwole amabanja nga malungi nga bakadde baffe tubajjukira, naffe bajja tujjukira, tubeere eva nga tubeera ne bakadde baffe biidhinihi jalla waala. Saba Allah atuwe ebigambo bino bitegere obulungi. Bagambye kyabadde mu Saudi Arabia kibeere nga kyakuyiga. Abaana abo bafuna tekiva buvi mu bbanga, olina kubanga omututte ku biraali, Omututte ku Islamic Center Kazo n'asoma, omuleese ku biraali n'asoma, omututte ku ssomero n'akola ki, n'oyongerako ebigambo ebirungi n'edduwa n'akiika n'ozissaako, n'oyongera otambula naye ng'ogenda omulaga nti mwana atambudde atya, olina kubeera otya. Ajja kukulaba wonawona oba okuze, ajja kukuwuliriza newona oba okuze, ajja kubeera mu mbeera ng'akimanyi taata yagambye ng'adduka misiri, newokolola taata akyanjagala. Saba Allah atubitegere ebigambo ebyo. Aqul ma tasmaun wa astaghfirullah. Naye beetagisa bakule nga batulaba tukola bino. Tuli muwolide, tuli n'abaana, ne beetagisa abaana n'obavuga n'obatwalako mu kyalo ne balaba enkolaganayo ne jjajjaabwe. Tuli muwolide, tulina baana baffe, ne beetagisa okukulabako ng'ogenze kabbuli z'abajjajjaabwe ng'okkakkanye naye nga tozirese eri. Oli mu kukoola, oli mu kukuulako muddo, oli mu kulima, oli mu kulongoosa bijja nga bwebasabira ne ku dduwa. Beetagisa abaana n'okutegeera baani abakuzaala nga bali mu kabbuli wali, naye nga bakulaba nti olina okugondera bakadde bo n'okubafaako n'okubajjukira hayyan wa mayitan, balamu oba bafu. Abaana balina okukulaba bo bennyini nga kennyini gwofukamidde ng'obuuza kitaawo oba maama wo nga bakyali balamu. Balina okukulaba bano abaana nga gwobikola, tobibasaba nga bakuze, tobidimandinga gwe sinze nkuzaala. Ani akuzaala? Sinze kitaawo mwana gwe, sinze kuzaala, sinze maama wo. Obidimandinga that time, oyagala afukamire, oyagala awulirize, yet you failed. Wafairinga okukola omulimu gwo ng'okyali, tewamulaga biki byayina kukola ng'okyali ne kitaawo, ng'okyali mu myaka gy'olina omutererezaamu. Aba mbitegedde? Saba Allah ate obitegere ebigambo ebyo. Olimu kubamu katooki, kitaawo yakuza atya? Twalina wano Seka Musa nga bakwata bano bamirimu Uzaifa n'abatukwasa, oyo alina kukola kino nakino kino ng'akigamba. Olwaleero osingana nga yatusaazaanulira banzaani. Biki byoyagala omwana waabe? Sooka obibeere. Biki byoyagala omwana wakkolere? Sooka obikole, akulabe nga obikola. Beera dutiful eri abakadde abakuzaala, beera humble. Maama naawe jjawo ekikulu, naawe maama naawe, they're listening, bakuwulira ku ssimu, bakuwulira muli mu motoka, bakulaba abaana bawulira mu myaka gyalina 3 ena 5, akulaba relationship yo nani ne kitaawo oba ne maama wakuzaala. But we have seen people mu myaka gyabwe nga si butaddamu kitaawo ekigambo nakimu, taddamu maama we. Maama agambye whether akyagala oba takyagala, bamuyita naga maama mpise kiringa bakuyita embuga. Ani akuyise maama? Ani akubye esimu maama? Asindisaani maama? Taata. Abakadde abo bakulu bebakuzaala. Nsaba okitiibwa Allah atuwa ebigambo bino obitegeera. Wawasaina al insana biwalidaihi ihsana hamalathu ummuhu kurhan wawadatuhu kurhan. Owekitiibwa Allah subhanahu wataala yatugamba okuyisa obulungi n'okulabirira bakadde baffe abo, nga yakimanyi nti bajja kukola emyaka batuuke nga batwetaaga, naye tebeetaaga tubatwala mu foster homes, tebeetaaga bafunira bannansi waka, beetaaga tubeewo at least nga tulina attachment. Tebeetaaga kukaaba bukayi maziga olw'ebyo bye baayitamu. Aba maama yakwetikka Nakwetikka ng'ayita mu buzibu bugubi ku bugubi, ebyatuukawo byali bingi. N'amala n'akuyonsa ng'ayita mu buzibu, n'amabeere ne gabula, ne bamunywesa bino na biri, anoonya mabeere asobole okuba ng'ayonsa ggwe. Abaana n'ogagaana n'atutenkanya, ne batenkanya bboto n'ogaana, n'ogayonka n'ogazza, ne bakussa ku bboto n'ogigaana, ne byayitamu bingi. Maama akoze ki, taata akoze ki, always olina okuba nga oli down to earth. Si tulina abaana olwaliro bavuma bayomba, nagamba nti aa nange nina Allah wange eyantonda, olowooza yannako buyinza oba nzije munaka ntayina tayina tosobola kumbaku kyontuusaako. Ngagamba maama tuyimiridde mu maaso g'abakadde wano ne tulengera abaana beboogera ebigambo tebiriko babuwala tebiriko babulenzi, ne boogera ebigambo mu maaso abalala bayisamu n'empi, n'amukuba naye n'amukuba. Mulala yeta abaana be nabakwasa Uzaimu oyo n'abaleeta nga tebamumanyi nti ye taata, naga kyendagala kimu kyokka nina bakwasa Uzaima gyeyabajja eyo ebweru w'eggwanga, naga kyendagala kimu kyokka bategeere Allah yaani nange nzaani. Wakadha rabbuka alla tabudu illa iyahu wabilwalidaini ihsana. Njagala ekyo bategeere Allah bamusinze, then nange bantegeere. Naye nga abaana balina rights n'okutwala mu kooti, batwala mu kooti kiba bajja, they have their own rights. Ensi ze babadde bawangaliramu zibasapootinga. Ensi gye tuwangaliramu, maama ayogera, maama agamba, maama ali ku kino, taata ayina kino. Nsaba Allah atuwe tubitegeera ebigambo ebyo. Omuntu alina kubeerawo buli kaseera nga yeebaza Allah olw'ebyengera Allah byamuwadde ebyabakati. Ofuna omukisa ne bawangaala nga wooli, kabeere nga balumwa bayita mu ndwadde, you spend. Waliwo yaŋŋamba seeka simanyi oba tuyinza saba dduwaaki, maama ayita mu bulumi nye Allah yandimututte, naffe tusipendinga nnyo. Did you hear that? Seeka simanyi tuyinza tusoma dduwaaki, singa mbadde nsobola maama nani taata ayita mu bulumi bungi, naye Allah akutaddewo osobole okuba nga naawe omusipendingako nga yewe yasipendinga mu kaseera kali ngaoli munafu. Right naawe ekikumenya kyekino kyolaba. Mutwale bakadde bammwe nga ensonga ez'obuvunanyisibwa. Nina nakano kankabagambye, nze wema ntwala abantu emakka bampa abakadde, naye abamu bajja nagamba seeka njagala ofuneyo owumula eya layisi nga si ya bbeeyi nnyo, noga nti ama okutwala ani maama oba taata, aba njagala mbatwale bombi. Nagamba gwe ne mukyala wo mutambulira mu first class treatment, at times mugula business tickets, mwagala kusula eva munsaba room bantu babiri gwe ne mukyala wo. Right now ngamba maama wo gwe mba ntwala mwe mukusula mu nsozi, mukusula ewala, mukusula obubi. Maama wo gweyagala nsuze obubi, maama wo gweyagala atambulire mu nnyonyi ekubagana emyaka ayina emeka akyasobola ebbanga atambulire mu nnyonyi bensi y'omu bbanga Emirates, Qatar. Nga nti abo tobampa always bwekyo bembagamba, era bano babatwala gye babatwala n'omusiŋŋaana e Makka ng'alinga atazze Makka, n'omusiŋŋaana e Makka ng'olusozi lumukubye, n'omusiŋŋaana e Makka nga kimugize, naye just omusuza ludda wasafwa, omusuza ludda wano, just a step ng'ali kuki. Sasula sente zetukusabye ziizo, maama omutwale bulungi. Oli waba mpampa kati mubuuza nomubuuza emyaka bali mwemeka, sewaana wewaani manyi nokugamba nti ntwala mbalabe, ompaani maama ompaani kikyoyagala abeere bulungi atambule bulungi. Let us go. Oba tumutayiddeeko muntu ABCD nga tubyogerako mu myaka gino, tujja kukola ABCD mu myaka gino, yeetaaga kino, bamanyi okuboola emmere, atuuka omuceere ne gumutama, atuuka kino tulina okumutetenkanyiza, alina okuba nga ali tena kyaluzi eva Ate abe ne feesi embi ey'omuceere mukaseera ebiceerekyere n'enkoko zijje zimutami. Ate era still abe ne feesi embi ey'ekisozi, ayambuke ebisozi. Gwalina amaanyi tosulayo, otambula nange oyagala tambula namayambala, sitambula nanja tambula namayambala. Gwalina amaanyi tosulayo mu nsozi, ntegeeza ku Makka, abaali bagezeeko emakka mubimanyi tegeti. Naye ate essaawa zino ng'oyagala maama wo oba kitaawo mutwale, oyagala musuze mu nsozi. Ebyo sibikola and don't come, si malala. I value the parents. Ebisa bya ebisa babinoonya nga balinnya nsozi, tebayinza kuninnya nsozi nga tebasobola natambula nga baavula. Muleke kale agende afune obuzibu ku Sofa ne Maruwa, naye so si ku hoteri gyagenda kusula, so si ku ndabirira na kulya. It has to be always the best. Era nze mbagoba ago si maala, tontegera obubi. Alina abakadde nga ayagala mbasuze bubi, abo sokola ki kyendiko kiri kimu kyokka. Maama mulabirizi bulungi, noba omutwala Makka, mutwala emakka, naye mutwala emakka mutwala nnungi. Twagala kwejjako bwejja namututte emakka nomugagga omu gwe nasiŋŋaana nga abaleese kazi wattu nga atagala, naye nga omugagga alina buli kimu kyonna. Wano wemwogera mwena mummanyi, buli kimu kyonna twera aziina, bizimbe abiina, buli kabuga mu kibuga alinamu ekizimbe, buli kabuga mu kibuga Mbarra gye bamuzala gyasibuka ajjuza wano buli kimu kyonna kirina, twera aziina sente akaki. Nga naye okyali mulevu, etwala maama wo ngaomutwalira mu mbeera weti, nemutunuulya nenewuunya. Nsaba Allah atuwa obulungi bitegeera ebigambo ebyo, tuyise bulungi bakadde baffe. Fe abakyaliwo nga bakadde baffe tubalina, tuyise bulungi abaana bano, bajja tukayanira otulabirira nga Hizaamu oli Alghamidi wakayanidde maama we, nankubadde nga emyaka naye gigenze, ne bagenda mu kooti lwa nsonga ntono nnyo, kulabirira maama, naye nga ati kyekibeeki kyebamanyi kyebasikaza ku nsi kyekyo. Naawe labirira abantu bo, labirira bakadde bo, todduka buvunanyizibwa. Noba ovuga booda, noba otema nyama, newoba tolina kyolina, kyekyo kyemuba mugabana ne maama. Zisala basirakezala wano nga abuuza nyina nga ayimiridde, maama afunyemu abadde agamba ki misinde nga adduka wali nakkuba nagenze dda, yamujeyo dda abeereko naye akaseera. Eva twagala ebyo byonna byetuba tukula nga tulaba. Message yaffe olwaleero evuddemu kyabadde Makka, netujjamu nti byetwagala abantu abo twagala naffe bibere nga biri ku baana baffe. Twasomeseza Quran, tubasomeseza obwa dokita, twasomeseza obwa inginiya, tubasomeseza abaana balina sente, naye tebalina budde bwaffe, tebalina mitima gyetuli. Balina obudde obwa sente, balina obudde obw'emirimu, tebalina budde bwaffe. Balina obudde bw'ababosi, tebalina budde bwaffe. Balina obudde obw'abakyala, tebalina budde bwaffe. Balina obudde obw'abaana ne bazaala, era bw'alwala asibira ku kitanda, naye obubwo tebulina gwakussizaako bagenda kukulabirira. Tulinga abali mu bazungu, eyo enkola ya kizungu, si yaffe ey'ekisiraamu yakubeera na maama na taata, era ya Buganda yeyaffe wano wetuwangalira. Saba Allah atuwe naye byetwagala baana baffe batukolere, tusooke naffe tubikolere abatuzaala. Baana mmwe n'abali muwalidde mwenna, muyise bulungi bakadde bammwe, mubeere dutiful, mubeere nga mukola emirimu ewaka, temusumbuwa bakadde, mubeere baana bavunanyizibwa n'abakadde. Abaana mubawe akaseera mwogereko nabo, basseemu eddiini n'empisa, bajja kufaayo. Bwe banaakula nga balina ebintu ebibiri, bajja bafaako insha Allahu taala. Otherwise wona omuleka ensi nemutambuza n'atambula nga wayagala, ajja kubanga otuuka omugambako nga tokyasobola, otuuka okwagala atereere tokyasobola, nga buli kukisa omugambako nagakyana ekyo buli kaseera okolima. Tulwana n'abakadde, tokulimira mwana, tokulimira mwana, tokulimira mwana, buli kaseera okolima. Nsaba Allah atubitegere ebigambo ebyo. Allahumma amin. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad. وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض عن ساداتنا خصوصا منهم أبا بكر وعمر وعثمان وعلي ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، واهد الكفرة واليهود والمشركين، اهديهم على صراطك المستقيم وعلى المنهج السليم، وثبتنا يا رب العالمين. اللهم ثبتنا على ما في صلاح ديننا ودنيانا. ربنا اهدنا واهد بنا وجلنا سببا لمن اهتدى. إنا نعوذ بك من البرص والجنون والجذام ومن سيء الأسقام. نعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق وذرأ وبرأ ومن شر ما تحت الثرى. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم، وأقم الصلاة. الله أكبر الله.